Nekibuuzo kyange njagala kigende eri kumwe abali basseeko omukago. Era nga njagala mbuuze omulabi wange ali eyo. Bw'oba wali osseeko omukago ne patanaawo, njagala ompe endowoozayo mu comment section. Kubanga Nadia yatugamba nti yatta omukago ne Simon nga bakyali baana bato. N'anuuna omusaayi gwani gwa Simon ne Simon n'anuuna omusaayi gwe. Tugambe nti Nadia ekibadde nga kimukozesa bino ebintu olw'omukago gwe batta oba nedda. Era nga naawe omulabi wange we njagala ompeere endowoozayo mu comment section. Omuntu gwe watta naye omukago okyali naye oba mwayawukana, oba naawe wagwa ddalu nga Nadia, oba tugambe bugambe nti Nadia alina nga ye ng'omuntu ekikyamu oba ng'alina n'akatuli ku bwongo. Apple Heart Studios ekwanjulira filimu yaabwe eya Malaika era ng'egenda kuba ng'epremiering bwa oba egenda kubeera live au ku stage ku Seluware Plaza ku rooftop Machindye Junction. Okuyingira just 1,000 kwotadde n'emitwalo 2 kwotadde n'emitwalo 5. Eyo nno egenda kubeera table ng'etuulibwako abantu 5. Kugenda kubeerako n'ebyokunywa. Muganda wange saagala obeere ng'osubwa ennaku z'omwezi 28 June. Ebula just innaku mbale bubazi tubere nga tugenda kuru runaku. Atanaba kubukinga tiketi olinda chikubanga tiketi zirimu kubanga zigwa ugwa. Atanaba kubukinga tiketi yo kuba kunamba yesimu 0742 nkagamumwenda 03 anamwemu osobolo kubanga obukinga chimu ngo bukinga tiketi yo. Togena kusubu njagala oleme kubango suwa Malaika Saimo omukulu Ezera kuliko mwana muwala Shamira Tundu Tomwera bide banange Samantha na yejali agenda kubeera yo banaye nga tuwolomera omukulu Mr. T naye agenda kubanga akola ki nga jali wagenda kubeera yo mwana muwala Joy kwotadde ne Josh nga beera g'omukwano banange Saimo ati ne Malaika ate abo bo kigenda kubanga kiyitirira kubanga omukwano bagenda kugwekubirawo ku stage. Mugenda kulaba Nadia agenda kujja n'ankuba mpya banaye ku stage. Saagala obeere nno munnange ng'osubwa, saagala tubeere nga tukunyumiriza bunyumiriza, nedda jangu munnange obeere nga weerabirako. Olowooza banaakuziika ne ssente muganda wange? Eyo nno nga tuvuddeyo mu kalango kaffe aka Malaika mbadde nkubuuzizza ekibuuzo nga nkugamba omulabi wange abaali basseeko omukago mwenna mwagwa ddalu nga Nadia oba Justin Nadia nga ye ng'omuntu alina ekizibu. Njagala nkubuulire nti muganda wange ne w'obanga oli mu mukwano ogw'ekitalo ennyo ng'oli mu mukwano omungi ennyo, kyekintu ky'otakolanga kwe kuba ng'otta omukago ne patanaawo yenna. Kubanga jukira wewa somukago muba mufuuse ekintu kimu. Bwoluna kulusobola okukeera n'owulira ng'omusajja omukazi oyo tokyamwetaaga kati nga w'olaba Saimo nga we yali tachayagala Nadia nga Nadia we yagende waabwe ne Saimo n'afuna omuntu gw'ayagala ku mutima naye nga jukira mwatta omukago ogwo. Omukago ogwo musobola okugutta ne wabeerawo omuntu agenda okusinga okwagala munne era ne mufundikira nga mmwe kennyini mwesse n'okwetta kati nga w'olaba Nadia wasazeewo okuba nga atta Saimo bagenda at least babeere nga bagenda bonna emagombe at least baneeyagalira mu magombe. We mubanga mu bulamu bigaanye kabeeyagalire emagombe. Njagala nkubuulire nga w'olaba situation ya Nadia bw'eri. Nina omuwala omu gwe nnali mmanyi yali alina omuyaaye we nga bakyasoma ne bagenda ne batta omukago omusajja oyo baamuyitanga Jack nga beeyagala. Ne batta omukago gwabwe buli omu ne yeesuubiza ensi n'eggulu nti tetujja kola ki tetujja kwekyawa. Tayimu n'etuuka Jack n'akyawa oyo omuwala. Omuwala ne yeesiba ku musajja naye ng'omusajja takyayagala kumanya lwa nsonga z'ebyo mikago. Ngenda kukugamba nti ekintu musobola okukikola ng'abasaaga naye ebyo ebintu tobisaagirangako. Tokolanga kintu kiyitibwa mukago w'oba omanyi oyagala okubeera mu mirembe. Musobola okukikola ng'omukwano mungi nnyo naye ne mufundikira apu nga one of you afudde n'okufa kubanga oyo omuwala Jack we yagaana okuba ng'amusonyiwa baddingana yasalawo okubanga ye yeetugumbula era munnange bwagenda okukyanga
kubanga omuwala yeetaddemu omuguwa. Yesse n'agamba nti nze okubeera ku nsi okutalijjaaka nga tetweyagala, at least nfundikira nfuddemu. Naye ng'olwo lwonna lwaki oba otuuka kweyo embeera? Era nze ng'omuntu ŋŋenda kugamba nti Nadia simunenya nnyo weno prosesi gy'abadde ayitamu ng'omuntu. Waliwo ebintu bye tugenda ne tukola nga tuli bavubuka ne tutamanya nti ate eyo gye bujja bigenda kubanga bituleetera obuzibu. N'ofundikira ng'omuntu oyo omwagala kyokka ate nga ye takyakwagala, naye nga mulina kye mwakola ekibagatta, ŋŋenda kugamba ogwo omukago wabeerawo omuntu omu aba ayagala munno okusinga. Era omuntu oyo wababawo teba endinze apo babiri bafundikira omu afudde oba bonna nga bafudde. Naye nga abalungi bange mbeebaza buli eyalaba sizoni 1 eya Malaika n'alabye sizoni 2, ate nammwe mwennyini ababadde balaba reviews and reactions, sirina kye nniza kubanga mbawa era sirina bigambo bye nniza kubanga nkozesa. Naye nga thank you everyone, mwebale obuwagizi bwammwe, mwebale kubanga mumaze okulaba full episode ate ne mujja ne mulaba reviews and reactions ne musobola okubanga mufunamu ekyokuyiga. Ate era nange mpitamu mu comments zammwe, nange nendaba ate nga mulina comment ze mwataddemu ezama nengamba banange kiba kirungi nnyo ne tudiskasinga koko kubina ebintu. Ne wankubadde nti waliyo abajerezi abatuvuma, naye ate ekyo ngenda kukugamba tekitujja kumulamwa, tujja kusigala nga tubaweereza mpaka ababaana batayagala. Oli waddembe okubanga oscrollinga n'ogenda ku channel entala. Naye nga nneebaza omwana ow'obuwala Sara, mwana gwe ondaze omukwano, simanyize kye nniza kukuwa, naye Katonda akumpeera ekyosinga okwagala kubanga buli episode yonna gye nsuulayo ngenda kukugamba obeerawo. Beke Dubai nsiima nnyo, namuli Rose Watoba Mawokota, ate gwe oli watendo nnyo Salinge Jaria, Nabagala Aziza, Kota Dedenesi, nawe weebale nnyo, weebalire ddala kubanga zonna episode za Malaika tosubwanga muneemu. Mwana muwala namuli Rose nkuzeemu, Shamimwe Saudi Teddy Dubai, Nagadia Ruth Switzerland, ogambo ote mukwano baby wa someone Harriet Saudi, thanks for the support. Nemseke Sharon Saudi, thanks for the support. Agnes from Kenya, nawe weebale nnyo, weebalire ddala, tubaddengawo from season 1 mpaka olunaku olwolwaleero. Jovix Saudi nawe nsiima, Milka Saudi kotadde namuga ya Aisha Hamida Lutaya, banange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Busaga Dennis Mtiana babiri Glorious Laika from Iraq, Hadrian Saudi, Mrs. Hadija Saudi, banange thank you so much. Geoffrey Nsimire from Isingiro, ngobulabira okasanga Resort Center Hotel, webale nnyo, webalire ddala. Shifai Saudi babiri Glorious Laika from Iraq, mwana muwala Teddy Dubai, Shamime Saudi, Kataike Fatuma Saudi, Chiyimba Po Ekawanja, Basimile Grace, Tumuli Joseline, Indibogeza Lydia, Aboli Magi Echegwegwa, oyono munange yakajatwegateko nayenga number 1 support fan. That means thank you. Salinge Jaria ogambo otya mukwano, Dana Namulime ogambo otya Zida Chikonko, banange bantu mwe mundaze omukwano, Pretty Warrigan Yeruwero, Kemigisha Joani, Mama Rahma Ejodani oba wabulira wa Harima Joani, Kata Kota de Gloria Saudi Arabia, Suzi Saudi, Nampija Aisha, Diana Catherine, Ruthi Lovin Sidde Sijeni, mugamba mutaba mikwano kansubire nti bumuli bulungi, Ruka ya Muhammad Kota de Prosi Dubai, mugamba mutya Leila Saudi, Madina Saudi, Ntege George Mase Saudi, Sharon Ogambo ta Kota Dena Ngobi Fedelesi, thank you. Kama Mama Sture Nairobi, Nalmas Masture Saudi, Nure Saudi, Mary Kay Chalisima Anete, banange insimye nnyo, simidde ddala. Nanyazi Shadia Kota Dene, Patience Mudondo, Lydia Kagoya, Beatrice Dana, Josephine Nangobi Fedelesi, nendi bogeza Hadija Saudi, banange gwe neerabidde tonyiga, indi muntu naye nga bambi insimye nnyo, insimira ddala. Temujja ng'okwo, omukama abampangalize, abampeere birungi byerere, buli omukyayaayaanira. Naye nga we mbadde mbagamba nti
Chintu chota kulanga, obenso bidi ota kulanga, kwekubango tomu kago. Omoto yo gwagenda kutomu kago na ye, agenda kutoke chisera kukowe, wabamu kazi akugambe musajja gweche ebyange nawe bimala. Nga osanga afunye na yo amwagala, nga tegwe uliro omutima gwo gukyaliko yo musajja endinge akunga wese. Eranze ngenda kubagamba Nadia bino byonna byabadde akola oyinza n'okwesanga ebyo ebintu bye bakola ne Simon nga bakyali mu buvubuka bye bibadde bimuliko obanga si kyekyo nga mentally mulwadde naye nze ng'omuntu kye nsobola okugamba omukago ogwo kubanze ngulinako obujulizi ku muntu gwe nalabako yafundikira yesse kuba yewe omuba temweyagadde omuba temuendinze apu omukumwe abalina okubanga afa era wonna kubuuziza ne nkugamba gwali wano wali osseeko omukago era woba wali osseeko omukago n'omuntu mukyeyagala oba mwamala ne mweta kubanga ebyo ebintu tebabizannyirako era waliwo ne bana abantu abakola ebintu ebimu ne babanga bali mu kaboozi ne babaako ebintu bye bakola eba ebidagaladagala bye bakozesa nti bibeere nga bibagatta oba babeere ekintu kimu muganda wange tokikolanga tayimu egenda kutuuka okwowa omusajja tayimu egenda kutuuka okwowa omukazi okimanyi ojja kuendinga apo ng'ofudde bakutwale ezzira kumwa naye nga babadde bakayita Malaika kasangibwa ku Purple Hearts TV era nga gy'olina okusanga full episode wano tubeera ku reviews and reactions ng'ennaku z'omwezi 28 June ku Seluwale Plaza Nakindye Junction bannange mutulabiranga ddala atanaba kugula tiketi ke kaseera obeere ng'ogula tiketi yombaagala nnyo.